أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تم بزع الله شرف دوغانغاز تم سبع الله سيبن راني من أنبيكم بك صلى الله عليه وسلم نعم تبين يومي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزوج المرأة المرأة ولا تزوج المرأة نفسها. رواه ابن ماجه. حديث جبكو أبي هريرة الله سيمكو يه صحابي والنبي صلى الله عليه وسلم أتغامبانتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا تغامب بكوا الله كساسري من غيرين بيديمبي بيبركو يه لا تزوج المرأة المرأة ومشارة تغاب مشارة مني ولا تزوج المرأة نفسها ومشارة تكريزي وكوي غابة. حديثة نيوغيراكو بيابو فومبو ومكورو غنيكا تيوالي وابو فومبو نغو غامبانتي ومشارة غوغندو كواسا ماما وي يامكو ودي وبسينغاوي وبامكورو وي كوانغا ومشارة تغاب مشارة مني maama tagaba muwala we, singa tagaba, baba nga mukyala tagaba, jajja mukyala tagaba, abakyala Allah yabagoba mu pulogulaamu z'obufumbo ebikwatagana n'okugaba newankubadde yakuzaalira ddala maama we. Era okugamba abawalimu nti omukyala gwe ngenda okuwasa gwe njagala mutuwowe naye maama we yamumpadde yansiimi nnyo nangamba watu wowe ngo mukolo guba mufu. Wala tuzawiju lmaru'atu nafsaha, n'omukyala takkirizibwa kwegaba. Omukyala n'agamba nze neegabye wama tugende batu wowe, naye omuleeta baseeka ne baggwayo ne babawowayo neke banfu. La tuzawiju lmaru'atu lmaru'a, omukyala yaganibwa ogaba mukyala munne. Wala tuzawiju lmaru'atu nafsaha, atera n'omukyala yaganibwa okwegaba. Ebintu bibiri bye boogedde bagobye abakyala mu mukolo gwa nnika: okugaba n'okwegaba kiri haramu. Bw'abanga mukyala yagaba atera n'omukyala okwegabula kiri haramu, era musango gwa naggoma. Lisoka nnika ebanfu, ne baleeta abajulizi n'amakhali ne bayimaamu ne babawowa. Iyo nika ebanfu era esazibwamu, yemu ku nika ezisazibwamu kubanga nika bagizimbira ku musingi omufu. Akati yo hadithi egamba la tuzawiju lmaru'atu lmaru'a, omukyala takkirizibwa ga mukyala munne. Wala tuzawiju lmaru'atu nafsaha, n'omukyala takkirizibwa kwegaba. Kakati tukikola tutya? Omukyala bw'aba akuze wano omuwala ng'atuuse emyaka egifumbirwa alina okugenda afumbirwe, wabula ekisooka ku lisiti bagaba mugabe, ye okwegaba baakumugaana. Tewaliwo mukisa mukyala gwe baamuwa yeegabe, hata ne bwaba nga mukyala mukulu yazaala nako baawe naafa oba naanobayo obufumbo ne bugaana, ne bamuwa ttalaka oba neyeyambulula omwami kati naagala akuddamu afumbire mubufumbo obulanaga ngenda kwegaba ndaba nze nafumbirwa fumbirwa dda kiri haramu, era obufumbo oba bufu. Omukyala okwegabula ndoza bakiyita nakwegabula, si kwegaba, kiri haramu. Nibwe yeesuulamu akambaayaaya nagaa nze omusajja wange tebajja munnemesa, ate musiraamu ate yasoma ne Quran hafizu, taata agaana atya? Taata bwagaana waliwo amakuba amalala mangi goyina oyitamu, so si ggwe kwesuulamu kantuntu katategerekeka kazoole. Ekyokubiri, baani abakkirizibwa okugaba omukyala ono b'omwana omuwala? Abakkirizibwa omugaba baweerako, asookera ddala ekitaawe amuzaala, yali ku lisiti namba emu. Taatawe amuzaala, ngambye taatawe amuzaala. Wabula nga sinaba kwogera ebyo
agaba ayina okubanga musiraamu agaba ayina okubanga musiraamu ekyokubiri ayina okubanga mukulu ategeera ekigenda mu maaso kyeki kuba wayinza obeerawo omusiraamu naye nga muto nibagamba nti omusiraamu naye muto nga yetujja biraba mu maaso ekyokusatu ayina okuba nga ategeera bulungi nga wayaze kweziri ayinza okuba nga musiraamu mukulu waya tekuli ekyokuna ayina okuba nga ava ku saidi ya kikaki ekyataatawe ayina okuba nga anaagaba omukyalo noba omwana omuwala ava ku saidi ya taatawe katukomaawo kakati agaba asooka ku lisiti ye taata taata omusiraamu ategeera bulungi ekyokubiri taata ayinza okuba nga yafa oba taata nga ali mukomera bamusiba bizibu bingi ebituuka ku bantu oba taata ng'ali mu nsi ndala nnyo nesimu ze zaavaako tumaze bantu tumuwuliza naye nga gyali mulamu akati taata oyo taliiwo ani addako taata wa taata jajja mwami ono omwana omuwala gw'abayita jajja yaddako yakola mu kifo ekyo ekyokusatu jajja yafa taliiwo akwata ekifo ekyokusatu naye waali omukodomi muganda w'omuwala muganda w'omuwala omulenzi gwe tuyita omuko naye agaba wabula musiraamu mukulu ate ategeera bulungi ayina okuba nga mukulu kuba waliyo abakodomi ng'abaana bato ne bamuwa ekikomando n'abivaamu ayina okuba nga mukodomi mukulu n'ebigenda mu maaso abitegeera omulala akkirizibwa oggaba owookuna ye taata omuto muganda wa taata muganda wa taata akkirizibwa okugaba era omulala akkirizibwa oggaba omukyala singa abadde mukyala mukulu nga yazaalako abaana oluusi obufumbo ne buggwawo oba n'anoba eri oba mwami n'afa n'atuuka kadinaagala okuddamu fumbirwa mutabani we omukulu akkirizibwa omugaba bw'aba ayinawo abaana abakulu mutabani we akkirizibwa oggaba maama we ebyo byonna byonna ebigaana tulinayo n'abalala abagaba ng'aba bamufuti qadi bakkirizibwa okukola omukolo ogw'okugaba kusinzira mu mbeera eba eriwo nga bwe tugenda okwogeraako bwe tunabatusobodde abo abantu be tulina okwekwatako ffe abaana ab'obuwala abaagala okufumbirwa bwe tuba twewulira nga twagala kufumbirwa taatawo jajjaawo bitwalinde mu layini taatawo jajjaawo mugandawo oyo mukodomi ne taata muto ne baqadi so si kuleka taatawo jajjaawo n'ogenda ku muganda wamagwe jangu ngabe taata ajja kalubya ebintu jangu tugende ngabe kasaggwe bw'oli aa genda mu layini tokyankalanya mukolo babitadde mu layini bireke mu layini ekirala kyolina omumanya ebintu ebyo nga bikolebwa omukolo guno ogwannika gwe nnyabo bakugaba bugabi si gwasalawo mungabe musayininge obategeerera balina okugabayo be bennyini ekyokusatu abeŋganda tebagula baggule tufuna musajja awo n'omupangisa nti kati gwe taata abeŋganda twogera ku beŋganda oli gino ati gwe muganda wange ogenda kukolanga muganda wange najja kukolanga jajja tebagula baggule balina kuba bafamireyo akati ate ffe abaagala okuwasa byetulina okumanya omwana oyo gw'osiimye balina kuwa muwe omukyala sigga omwewa bakuwa buwe ate si yakwewa ate mamuwe si yamukuwa abamukuwa webali nga basandikira ku taata namba emu jajja namba bbiri omuko taata omuto bonna webali awo kulayini era bakkirizibwa okukola omukolo ogwo bulungi era obusiraamu bwabawa olukusa wabula tulina okwegendereza ebintu bingiko ku mukolo ogwa nnika era bye tulina okumanya
omwana omuwala asobola okuba nga afunye omusajja n'amuleetewa kitaawe n'amwanjula, taata n'afunye omusajja n'amuleeta n'ayanjula, kaitaata agenda okwetegereza n'agoba n'agamba omusajja simwagala. Kati taata bagenda omubuuza lwaki agobye omusajja nga tawa nsonga zitegerekeka, agamba nze mugobe mugobe. Taata yebamulemerako ennyo n'agamba nti aa nze omusajja ekimugobezza apangisa, omusajja ekimugobezza atambulira ku booda, nze mwana nga fumbira omusajja atambulira ku booda, nze kennyini siina ada aka booda, ate nga mwana nga omusajja atambulira ku booda. Ekitegeeza nti taata agaanye omwana omuwala ofumbirwa naye ensonga gyawa obusiraamu tebukaanya nayo. Tekitegeeza nti omuwala ono alina kwesuulamu kambaayaaya nti kati oba ogaanye birike nze nja kwetwala, aa genda ku siteepu eddako, genda mu bantu abasobola otuusa ku taata w'amawulire bamukkakkanye, oba imaamu oba taata wa taata wa abajjajjaawo. Singa bamukolako kyetuyita ddaawa oba okumubuulirira oba okumutegeeza amateeka g'eddiini n'awakana n'agaasala kumanya omwana wange, awo nga jjajja akkirizibwa okugaba, jjajja akkirizibwa okuyingira waawo nannyonnyola taata nti omwana wange, kubanga jjajja y'aba omuzadde ate omukulu, jjajja waaba waali ne taata aba muzadde mutaate, kubanga jjajja ye muzadde omutuufu, jjajja mwami. Waatuuka mutabani omwana oyo nze agenda fumbirwa agende era agenda omugabe, kati ate omutabani ono alina okugondera ekiragiro ekyo. Olw'ensonga omusajja bwe bamuzuula nga talina nsonga emugobya nsiraamu, musajja mushiriku, musajja tasobola kulabira mukyala, bwe ziba ng'ezo ensonga si ze ziriwo, wadde bapangisa bajja kulya, wadde bapangisa balina basobola obeerawo ate basiraamu, ekyokuba ng'apangisa tekimumisa mukyala mu busiraamu, ekyokuba ng'apangisa, ekyokuba nga tannazimba, talina mmotoka tekimumisa, era bisobola okugendera ddala mpaka ewa kadhi, kadhi n'abiyingiramu, kadhi n'abiyingiramu. Ebyo bye mbadde njogera mbadde ntegeeza omwana omuwala nti tokkirizibwa kwegaba, bw'olaba taata akalubiriza ebintu wakyaliwo amakubo amalala genda paka eyo, so sa ate kwekyanga kati oba oganye bireke zika ngende muganda wangabe, anti muganda wa taatawo omwana gw'omuwala singa taatawo omuto oyo muganda wa taatawo anaakugaba ojja kubolesa ate fitina, anti oyinza omuwa ssente wamagwe ng'aba busiraamu bwakukkiriza. Kitegeeza nti ogenda kwawula abooluganda, taata wakuzaala ni taata wo naakugabye, bajja kujjawo embeera ya fitina. Mwana wange ne muganda fumbirwa gwe n'omugaba, eyo fitina gy'oleese, eyemu ogirese mu famire. Ekyokubiri ne taata wo agenda kukyawa gwe, akweyitamwe wamujeemera. Kati tunoonye embeera ennungi oba tugenda wa mufti tutuuke, naye tugende taata tugende mba bantu abasobola okukuma akuma taata nadda mu layini mpaka tugende wa imaamu. Taata waba atya Allah tasobola tuuka wa imaamu n'atatereera, kuba imaamu ajja musomera aya za Kurani, ate aya za Kurani wezituuka ku muntu atya Allah atereera butereezi, imaamu nga mutende kitayinza butamutereeza. Kati ebintu birina okuba mu oda, tewali lunaku na lumu lwe baakuwa mukisa gwefumbiza gwennyabo, era tewali mufumbo gubagaa nti yeefumbiza, oyo tebamuyita mufumbo mu busiraamu, balina erinnya lye bamutuuma ddala nnyo, ate ng'abantu balitamwa, ate nga si kulitamwa, litamwa liwulikika bubi, si kitendo kirungi kukikuyita. Kakati tulabye nti okwegaba musango, n'omukyala okugaba omukyala nagwo musango, tekikkirizibwa. Ntulaba nti tulina abantu be tulina oyiyitamu batugabe bwe tuba twagala kufumbirwa, so nga bemanyi njagala kuwasa nange nina abantu be nina okuyitamu okungabira omwana omuwala ono. Abantu abo balina kuba ku famire ya taata wa mwana muwala,
ngai tulabe tata mwenyini jajja tata muto muko ati waliwo abaana abawala abamu nga babazaala mbwenzi akati babazaala sibawo ababazaala tebaali bawoowe kati ye n'agamba nze siina taata taata wange bamunzijjako nti nina maama ye kati maama takkirize bakungaba ekisookera ddala maama wo bw'aba yakuzaala mbwenzi oluvannyuma ne bamuwoowa eyamuwoowa afuuka kitaawo eyawoowa maama wo oyo afuuka kitaawo muyita taata era akkirizibwa okukola omulimu ogwo byonna ebikubulako ebyo aye togenda eri mu famire ya maama wo nti baba kojjabo bakugabe awo tuba tujja genda wa amiri amiri ajja tubulira ekiddako era tufaayo tonakuwala bajja kugaba bulungi nnyo era ojja kufumbirwa obusiraamu tebwakuleka bulesaawo kubanga obwenzi bw'abakulu tebuyingira mu mwana newankubadde bumukosa mu bulamu bwe naye tebumufunisa musango era talina zambi lyonna lyavunaanibwa wa Allah jalla jalaalu olw'okuba bano baakola obwenzi ekirala omukyalo omukulu yazaalako abaana n'obufumbo ne buggwawo ayagala yingira bulala bw'aba ne batabani be nga bakulu bali mu myaka emikulu sigambye emyaka egikula obula emikulu egitegeera n'ebyobufumbo bakusobola omugaba era omukyalo oyo naye bamuwa amakalege ne bagamukwasa omukyala ku mukolo gwe ogwa nnika tegubeeramu bakyala newankubadde babeerawo naye omukolo ng'omukolo mu busiraamu tegubeesingira ku bakyala era nga mu kifo we bagenda okuwoowera walina okubeerawo abantu ab'etteeka bali bataano asooka agaba oyo omu musajja owookubiri gwe bagabira babiri naye musajja owookusatu n'owookuna be bajulizi babiri bonna basajja owookutaano ye imaamu omukulembeze w'eddiini naye musajja abo abantu bataano bwe babeera mu kifo bwe bagenda okuwoowera ne bawoowa buli omu alinako omulimu gwe imaamu akubiriza mikolo gya ddiini bino mbitereezi bino atereeza walaba awakyamya nga atereeza oyo imaamu abajulizi ogwabwe gwa kutunula kwetegereza bo bajulizi agaba yanonye gwe bagabira yenanyini mukyala yenanyini mwana muwala gwe banonye be bantu bataano amakulu mu kifo we bagenda okuwoowera n'omugole yennyini omukyala talina omulimu teyeetaaga kubaawo naye bw'aba waali tewali buzibu kati ebyenjogedde tebitegeeza nti bwe tuba tugenda kuwoowa tugenda abantu bataano tusobola okubeera abantu kikumi oba bisatu oba kale lukumi naye mu bantu abo olukumi mulimu abantu abatalina kubulawo bali bataano beo betwogedde singa muba ku mukolo gw'okuwoowa abantu bibiri naye nga bano abataano tebaliiko obanga tebawera ate nnika ebanfu twabadde abantu bibiri naye tewabadde waagaba mutuufu nnika ebanfu abajulizi tebaabaddewo nnika ebanfu walina obeerawo abajulizi babiri era singa tugenda okuwoowa abantu bonna ne batabaawo ab'ekika baani ab'emikwano n'ab'enganda naye ne wabeerawo abantu bataano ate nnika ebatuufu ne wabeerawo asooka agaba omutuufu ng'ava mu bali betwogedde owookubiri gwe bagabira owookusatu n'owookuna be bajulizi babiri owookutaano ye imaamu nnika eba ewedde era egyo emikolo gy'embaga ate tugiwa n'amagezi ne tubagamba nti engeri gye baamanyira oleeta ebidongo n'okukola obeera ku mukolo okuva ku makya mpaka lwaggulo bandibadde bawoowanga kati engeri gye babibeeramu ku sande oba olw'omukaaga bawoowe ku lwokuna baleete imaamu n'abajulizi babiri ne nannyini mukyala agenda okuwoowa
aje naagaba bantu batano baba wowe encha bakole mikolo jabwe ebyo kuleta sukari nente nembuzi ne kanzu babikole encha ngo kuwa kwawedde naye bagenda ne badire endongo ate ne bagitabika n'okuwo ne baganda muri bali bagenze wali kuwa ate ne mane basumulule endongo ku mukolo gwanika ne basumbuwa n'abawalimu abawalimu bazze kusomesa birala ate muteekako ndongo kati n'abantu ne balowooza nti nnaku zino emikolo gy'obusaamu gyatusobera n'abawalimu babeeraawo abawalimu baabagambye nti mujje tugenda kuwoowa tebaabagambyeko ndongo endongo bagyekanga eri abo kati mwandibadde muwoowa leero ne mulinda emigo gyammwe egy'endongo enkya ne mugitandika ng'abawalimu abatadde naye omuwalimu amugambye tugenda kuwoowa kusaawa awo eza dhuhuri naye okeerako wali musajja watu n'akeera ku mukolo n'atuula awo obudde bw'okumakya bwonna ne musibyako endongo taagende ate mumamu yabadde ki mamu yatukoze ekikola mamu yakozebwa ati ate bw'abadde awo mukooya mukooye kati mwandibadde mumuleeta leero n'abawoowa mwe ne mukyakala enkya naye tewerabira nti we bamala okuwoowa omukolo gw'obusiraamu guba guwedde ebyo ebisigadde byammwe omukolo gw'obusiraamu guba guwedde ebintu ebitalina kubulawo ku mukolo gwa nnika mulimu amakhale naye ng'ago saddaka Allah yagiwa omukyala talina kubulawo naye nga tukubiriza abakyala nti mulekeraawo okukkiriza obbawoowa n'amakhale g'ebbanja kubanga kintu kya bulabe nnyo era nga kibakosezza nnyo nammwe abaali bakirozezzaako saba ekisoboka ku mwami lwaki osaba omwami ebitasoboka atuuka okutwalira mu bbanja ate lyataakusasule ate nkya mwevumira awo saba ebisoboka mutunuulire mwami yogu walonze oba wa sente mmeka ziizo oba 10,000 gena n'ekyo naye osabe omwami miliyoni emu kyokka nawe okimanye ye kennyini alina 5,000,000 abagenda omwongerezaako bagenda mwongerezaako 15,000,000 naawe z'abiri omubanja ekinaana anaazijjawa wamulonze omulaba era gwe wasiimye kale hadithi etugambye la tuzawiju lmaruatu lmarua omukyala takkirizibwa kwegaba wala tuzawiju lmaruatu nafsaha n'omukyala naye bamuganya okwegaba okwegaba byebiki yemukyala okwefumbiza n'agamba okuva n'olwaleero nze nyweze kubeera wa Juma ndaba musiraamu oba wa Pita nagandaba Pita ajja kusiramuka ekyo ky'oba okoze ekyamazima ekituufu wali ekigambo ekikozesebwa naye kibi naye mu busiraamu omwana omuwala yenna kasa yeetabika mu bikola by'omukwano n'omusajja nga tamaze muwoowa kibayita obwenzi n'omusajja kyekimu balina n'erinnya lye bamuyita ery'obwamalaaya wadde erinnya liwulikika bubi naye nga liwulikika bubi naye bakutegeeze nti ekikola kye wakoze kibi nnyo wadde gw'olabanga ekitali kibi nnyo kati okwegaba obwegabe naye nakoze eki nze nabagambye ne bagaana anti baagaanye si buli gwe ky'oyagala nti kikkiriza bingi byoyagala nga tebituukiriranga bingi byoyagala nga tebituukiriranga ate ekyokubiri wabadde olina amakubo amalala ag'okuyitamu tewagafuddeko kati nze taata oyo yagala n'atuzaala n'atulekera maama n'atukuza kati nze nafunye n'omusajja wa bbeeyi sinza muntu ayira taata era nze njagala maama afuneyoawo omusajja awo tumupangise eyo niko ebanfu toleka taatawo wali akuzaala newakubadde teyakusasulira school fees yadde 10,000 nimupangisa omusajja ku kyalo niko ebanfu okwegatta ne maama wo mukoleje emikolo mufuna bufunye misango taatawo asigala akyetaagisibwa mikolo kubanga haqi ye nga taata temuvangako toyinza mujjako bwa taata gy'oli oyo akuzaala ne bw'okola otya ne bw'opangisa baani osigala okyali mu sente za haramu kaakati sente ezo z'ogenda okufuna mu bufumbo bwe weegabyemu oba
bwe baamaze okuwa owamu naye ng'oluwoowa lwabadde lufu ng'ate naawe okimanyi lwabadde lufu kubanga waliwo abaana abawala abagenda ne bapangapanga okuwoowebwa nga bakimanyi byempanze ebifu omuko mufu omufu amusanga mu muzikita nga kati onaakolanga muko nti tugende onyambe njakuwa etaano ate ggwe njala okolenga gundi ng'akimanyi byakoze apanze ebipange ate ne bafera omusajja teno ye famire yange ono ye muganda wange oli taata wange namutwala mu famire endala musajja watu n'alugwamu ekituufu kiri nti omusajja aba talina musango kuba yayagadde ettuukiriza kuwa naye okuwa kuba kufu kubanga kwabadde kwa kifere ekyo kifaanagananga omuntu eyakutte ssente agende asaddaake naye gwe yagenza ozisaddaakira n'amufeera nti alina ebizibu naye nga talina ono yasaddaase afuna empeera z'okusaddaaka oli yafuna omusango gw'okulya emmaali etaabadde ye akati nono omukyala afuna emisango gy'okupalapalanya ekika nga si kikye nayiyaawo awo famire omusajja taba na musango wabula niike banfeera esazibwamu kaakati omukyala ono buli lwe yeegabangula ssente zaafuna mu mbeera eyo zibalibwanga ssente z'obutambuze ssente z'obwenzi era ssente ziba za haramu era ssente z'omukyala gwe batagabye mu ngaba ya busiraamu ni bwaba afumba wa Ismaila oba nga afumba wa Peter eyo gye yeegaba gye batamugaba ssente zisigala ziri za haramu era zibalibwanga omukyala agenze bye bayita banneekolera gyange kubanga ekintu kye bayita amahare ye ssente eweebwa omukyala nekkiriza omwami oyo azimuwadde okubeera nga akkirizibwa okwetaaya ku mubiri gw'omukyala n'okukozesa ebifo bye ebiyitibwa private part by'omukyala kaakati noono omuwala bw'agamba nti omulimu gwe neekolera gyange nga bwe baboogera ssente ezimuweebwa zimuweebwa lwa mubiri gwe n'ebifo bye ebiyitibwa private part kati gaba mahale agamuweerebwa agatali mu baraka era nga ga musango era bw'aba agakozesa akozesa haramu kati ne famire ye singa famire yaba n'omwana omuwala nga yeegabye singa ono omusajja yatutte omwana omuwala akwata ssente n'azimuwa omwana omuwala n'azireeteeka muzikozese obusiraamu bubalamula nti mukwesa ssente z'omuwala afaanana oli gwe bayita neekolera gyange kubanga omwana wamwe ssente ze bamuwadde ge mahale ge bamuwadde mu haramu amahale galina muweebwa mu halaali nga zze ne bamuwowa hadithi eno nga tugivaako ebikwatagana n'omukolo gw'okuwa bingi okwegaba musango oba kibaita okwegabangula so nga n'abakyala balina okimanya nti allah yabagaana okugaba abaana baabe obuwala maama tuyambe banekisa tya allah omwana omuwala bw'atuuka myaka egifumbirwa mutwale mu famire yeemugabe ekika ki kyekyokka ekikkirizibwa omugaba so si ggwe kutuula awo mwana ono mbonyabonye naye kyokka taata w'omumanyi ali wali n'omugaba obwo bufumbo bwa bufu singa omwana omuwala ekituufu kiba nti taata we si musiraamu aye twagambye nti omusiraamu takkirizibwa kwegaba okugyako nti omusiraamu tagaba musiraamu twakyogedde kati ne twebuuza nti tugenda kikola tutya kuba twagambye nti omusiraamu agaba musiraamu twagambye nti omusiraamu agaba musiraamu atali musiraamu tagaba musiraamu kati ne kijja kibeerawo taata atuwa olukusa oba aluwa mufuti oba amiiri ekisooka mu kika kya taata mubeeramu abasiraamu taata ye nga kennyini waba si musiraamu mu famire ye ayinza okuba alina muganda w'omusiraamu ayinza okuba taata kennyini jajja waffe nga taata wa taata yali musiraamu taata ye n'akyusa eddiini kaakati jajja waffe oyo engeri gyekiri nti musiraamu akola omukolo guno bulungi oba taata ayinza okuba ne baganda beera nga bo basiraamu era bakkirizibwa okukola omukolo guno nagwo bulungi tebalina buzibu oba byonna byonna mu kika ne tukitambula ne babula taata tumusaba olukusa ne tumunyonnyola
ono mwadawo musilamu ya silamuka era ne guno mukolo gwagenda ko tukola mu bisilamu natuwa olukusa ba amiri ni bakiikirira taata oyo mbeereyo sina kindi taata asobola okutuwa mukwano gwe omusilamu kuba taata mikwano gye musobola okubamu omusilamu n'agamba nti ye mukwano gwange ono njagala mbeerewo naye ono yagenda okunkolera emikolo ono nakola mifo kya taata naye taata alina obbaawo ne bwaba si musilamu kati taata nga si musilamu tagobwa ku mukolo agamba nti oyo si musilamu bagamba tanga abeera mugobi ayina osigalawo kubanga ayina haki y'obwa taata era gwe osigala oli muwala we nammwe aba bazze okuwasa oyo azaala omukyala gwe munonye aba kitammwe era wewe ekitiibwa newankubadde nga Reverend mulambo wa pasita asigala ayina ekitiibwa ky'obwa taata nti yazaala omukyala oyo gwe munonye kati obusiraamu bwamuwa haqi naye tagaba naye omukolo ayina okugutegeezebwako kubanga edduwa omuzadde gy'asabidde omwana we eyanukulwa oba omuzadde musiraamu basi musiraamu tekuliko oba musiraamu basi musiraamu kasaaba muzadde yenna nga gwasabidde mwana we yamwezaalira edduwa ye eba erina okwanukulwa hadithi eyo la tuzawiju lmaruatu lmarua nti omukyala atakkirizibwa ogaba mukyala mu bufumbo wala tuzawiju lmaruatu nafsaha n'omukyala atakkirizibwa kwegaba mu bufumbo era bwe kiba kikolebwa obufumbo obwo bwabufu era busazibwamu rawahu ibuni maja hadithi ekomaawo Allahu akbar Allah.